Omulodi meya wa Kampala Ssalongo Erias Lukwago asekera mu kikonde oluvannyuma lwa gavumenti okusalawo okumuzza mu ntebe mwe yaguba ku nkomerero y'omwaka oguwedde. Nkibeebaliza omutima mwe bakireetedde kasuubire nti kinaatambula bulungi. Nti Speaker, Leader of Opposition, Leader of Government Business ne bamemba ba Parliament ababaddewo ne bagaa nti ensonga ezikwatagana ne ofiisi y'omulodi w'ekibuga Kampala ziteekeddwa okuggwa obutasukka February, Parliament egenda okuwuddamu nga zimaze okugonjoolwa nga mpeereza bannakampala nga bwe nalondebwa. Ekyo nkyebaza era kansuubire nti mu mutima gwe kyaleeteddwamu kitambule kiggwe bulungi. Ku lwokutandwa wiiki ewedde abakungu ba KCCA nga bakulembeddwa mukama waabwe baagenda mu Parliament nga baagala bakkiriza okwewola obuwumbi 500 naye oludda lwa NRM ne lulema okuyisaamu ekiteeso paka ne beevumba akafubo n'oludda oluvuganya era baagenda okuvayo ng'enjuyi zombi zikkiriziganyizza okuyisa ensimbi zino. Akamu ku kwakkuliza obwassibwako oluuyi oluvuganya kwali kuzza Omulodi Lukwago mu ntebe ye. The resolution of Parliament authorized government to borrow up to 175 million from the International Development Association of the World Bank Group to finance the second Kampala institutional and infrastructural development project. I put the question, will those in favor charge to the contrary? No. The ayes have it. Mu nteekateeka yakoleddwa Lukwago era waakusasulwa omusaala gwe gwonna okuva lwe yagoba mu ntebe wamu n'abakozi be bonna. Nakyo nkyebaza kubanga omulimu ogwampeebwa oba ofiisi eriko ebigenderwako ate era mbonyebonye ebbanga lino lyonna emirimu badde njja ngikola ewabeera ensonga ezinneetaagisa tewabeerawo mataba nti gagwiridde abantu ne sibeerawo nti wano bafunye ekizibu ekiti ne sigendayo nkyagenda mu maaso n'okuweereza naye ate nga nkozesa nsimbi zange ekimenya ekitali kya bwenkanya. Enteekateeka ez'okuzza Lukwago mu ntebe zigenda mu maaso era nga zikulembeddwa kuli oludda oluvuganya mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Wafula Ogutu. Teeseteese okufunayo meeting ne Leader of Opposition ekitiibwa Honorable Wafula Ogutu ne ba MP abamu aba opposition tubeeko bye tukubaganyako ebirowoozo kusinziira ku byavudde mu Parliament olunaku olwokutaano, then oluvannyuma eggwanga tujja kuba tulitegeeza ki ekigenda mu maaso. Enteekateeka ez'okuzza Lukwago mu ntebe sizze zigwa butaka nga ne ku mulundi guno kikyali kizibu okukakasa obanga ddala gavumenti eneetuukiriza obweyamo bwayo. Kati omwaka gweze mulamba bwe kya Lukwago afuumuulwa mu ntebe ng'alwanga okukozesa obubi ofiisi ye nga n'omusango gukyali mu kkooti.